Abaali abayekera ba Allied Democratic Forces ADF nga babadde balondolwa oluvannyuma lw'okwewaayo mikono gya gavumenti baweereddwa ebintu bye banaakozesa okwebeezaawo. Ebintu bino bakwasiddwa abakakiiko akagaba ekisonyiwo aka Amnesty Commission. Ebintu bye bafunye kuliko emifaliso, bulangiti, enkumbi ya masepiti n'ebirala. So by today's of the government, we thank that they have agreed to be with us. So today they have bring us something that to be free. Aratola tarabintu byetu abyangala kitwana atasha subo mwali kusangolo hemulo atuheka twasangwa twabiyata sekerayo. Omukwanaganya wa Amnesty Commission Ronald Sekatawa agambye nti abafunye ebintu bayise mukakungunta olwo ne balyoka bawebwa ebintu bino. Tuyina kyetusobola okuyamba abantu abo kubajjukira abantu bano bali bangi eggwanga lyonna twakafuna abantu abagenda 208 tubakwatirako ne tubawa n'akasente akakatandikirwako bagende mu kyalo nabo batandika obulamu n'okuddamu okukola kubanga mu byalo lwedde mulimu sente emirembe gyegi. Ayongeddeko nti abasinga ku bano bakyala abaawambibwa abayekera ba Old Resistance Army era n'asaba gavumenti eyongere okuyamba abo abakkiriza ne beewaayo. ADF ne batwale Congo ne bakozesebwa ebintu ebitali byangerizimu naye ffe nga gavumenti nga tuyita mu Amnesty Commission tutuukiriza obweya mu gavumenti bweyama okuyamba abantu abo abasalawo okuwanika voluntarily ne baddeeka era olwaleero tubadde wano nga tubawo entandikwa etandikirwako. Akulira Amnesty Uganda Thomas Kisembo agambye nti ebintu babiwaddeyo okuyamba abantu abo okwezza obuggya n'okutandika obulamu obupya. We give them a startup 263,000 shillings which they can use to start life. We advise them they can buy goats. We taught them in beauty care. We taught them baking. We taught them sewing, tailoring, and many other things. And these people, some of them are already carrying out the other activities. Robert Kule, yakusakidde kulire lino ku Bukedde TV.